Okuva ku ntandikwa ya sabbiiti eno poliisi zeetondera abantu ab'enjawulo olwatu ya ggaasi yakubibwa ku butaka bw'ekika ky'embogo emugulu mu disitulikiti y'emityana olwayerekedde ku butaka buno okwetondera jjajja w'ekika ekyo omutaka Kayiraga ajule nga bakulembeddwamu omuwabuzi wa poliisi ku nsonga z'ebyobufuzi Hassan Kasinge n'abalala baaniziddwa omutaka Gajule ne ssentebe wa disitulikiti y'emityana Joseph Luzige Kasinge asuubizza ng'ebyaliwo byonna bitagenda kuddamu kulabikako. Inspector General avuddeyo okwetonda. Ekyo tukikoze nga twagala kwetondera abatuusibwako obuvune n'embeera etali nungi. Ategeeza nti bakizudde nti musajja waabwe Alex Mwine yakola nsobi okuba ttiya ggaasi. Kiri ng'omwana waka bw'aba akoze ekintu mu muliraano taata we n'agenda neyeetonda obodda mukikola. Gajula kiyeza okwetonda kwa poliisi kyokka n'abasaba bulijjo okukola emirimu gyabwe n'obwegendereza. Ategeeza nga yebayaniiza buli muntu nga n'abyo agenda emugulu tebasooka kuwandiika bbaluwa. Kati abapa mu Ssekabaka ono mwava bonna tebakuwaayo tobamanyi kizibu nnyo okubamanyi. N'ab'ekika ky'embogo bangi bali mu biti eby'enjawulo. Ssentebe Luzige asimye poliisi olw'ekikolwa kino. Manya okwetonda kikolwa kya buvunaanyizibwa ekikolebwa omuntu omugunjufu. N'olwekyo bakoze bulungi nnyo. Kyokka kitegeerekese nti DPC Mwine yatwaliddwa mu disitulikiti y'e Hoima abaayo bamugaanyi ng'emityana wasindikiddwayo matini okoyo mu nkyukakyuka ezaakoleddwa. Katikkiro wa Bunyoro Kitala Andrew Byakutaaga agamba nti Mwine akoze ebikolobero bingi nga tebasobola kumukkiriza mu kitundu kyabwe. Bw'atyo asabye abakulu mu poliisi okuweereza omuntu omulala atali Mwine. Mpandiikire Inspector General wa poliisi nimumanyisa nti tukwikiranza nakyo ekyokuleeta omunyoro ono omunyoro Alex Mwine abaire n'ebikolo bitali birungi. Tasobora kwikirizibwa hano kiri hali Buganda kigenda kwija Bunyoro kigenda Karamoja kigenda na Busoga turugeyo itwe na Bannayuganda tujumire ibikorwa bya mulingo nkaguno. Loka Kajiri n'Ismail Kasoha bakusakidde gule lino ku Bukedde TV.